ndi wano ntambuza mavivi omukwano nga guziza muli oba nsanze tokuba siri mulalu wabula nti mulamu hey ndi wano nebuuza mukama yabitonda ta omukwano guwomerera nga tolina nakogugeza hey Alexander yatona buwowo Stacy we yamutuka ku bongo nange kati nebuuza shendikuwe shikumala hey kukuwate omukwano gwenina kukuwate sirina nze kyensigasa kukuwate byonna ebyange byenina bikuwate umeruke ukule n'amagulu g'eggongolo tuwangale ukule ubeere ng'effutu ennyanja zikale amataba gagwe gagende ndi wamu nawe nawolovu kakyuse ebbala amasika gakyuse ekkala bazaalibwe batuuka okkula kati nawe hey agasota agasagwa byonna byonna siri bitya ebirijja ndibeerawo sirikuta kukuwate omukwano gwenina kukuwate sirina nze kyensigasa kukuwate byonna ebyange byenina bikuwate abalala bwe balimbuuza ti lwaki ggwe gwe nasima libattamu nga sibeekweka ti mutima goze gwe nasima ekirala nze kye ndibagamba ti nasalawo era sirikikyusa omutima goyinza kukuuma nawe ogwange gwakukuuma kuva ku ntandikwa paka kukomerera kuva ku ntandikwa kukuwate omukwano gwenina kukuwate sirina nze kyensigasa kukuwate byonna ebyange byenina bikuwate omukwano gwenina kukuwate sirina nze kyensigasa kukuwate byonna ebyange byenina bikuwate. Bamwita Evelyn Lagu n'akayimba ng'okuwadde n'enkujjukiza gwe mukwano ng'obeera Mbarara Masaka ate ng'okozesa music mu bizinesi yo olina okubeera ng'ofuna ssente n'ozisasula mu Uganda Performing Rights okukukkiriza okozesa music oyo wa bannayuganda gw'okozesa mu bizinesi yo. Kaakati w'obanga oyagala kuteesa ku muwendo ki gw'olina okusasula kubanga ba officers okuva mu kitongole ekyo bajja kubanga bayitako mu bizinesi yo okwewala okutaataaganyizibwa genda wano e Mbarara Makasing Street Kyosiga House ku ground floor ekisenge 111 tuukayo mu bwangu obw'ekitalo ate mu abo mu Kampala genda ku kibanja 99 e Kamwocha buuza office ya UPRS naawe sasula okitegedde mukwano naffe tusasula kati ate n'omuyimbi omukyalo oba omwami weewandiise ku office eri ey'Embarara neno gye nkugambye neyo mu Kampala osobola okusasula royalties zo na buli kimu kitambule bulungi nnyo togaana tomera ttumba tinze zisasula bajja kubiwamba ebintu byo ani anaasalwa ajja kubeera gwe omuyimbi yeewandiisa kima membership card yo ebintu bisobola okutambula bulungi kati mwami batte ono Evelyn Lagu
obuyimba bwe tebutera kumbeera bubi Evelyn Lagu kati style eno gye bayita batya eno style eri mu afrobeat ya afropop mulimu ka salsa akatinitini mulimu kanona kali mulimu ka feeling kabumba akatinitini Evelyn Lagu muyimbi mulungi by the way omu ku bayimbi abamanyi okuyimba live kubanga yatrainingirako n'eddoboozi ly'amaanyi wadde yabadde atandisiza malala ng'ayimba ng'ayagala kulya bigambo alina amalala kati omutawaana gwa Evelyn Lagu wano sijja mulwako guli gumu gwokka choice of songs ezigwa mu ddoboozi lye kyeŋŋamba ennyimba ezinyuma ennyimba ezirina melodies ezinyuma bw'anaafuna omuntu n'amuwandikira oluyimba nga lulina melody nungi alina okukyusa kyeŋŋamba alina okufuna omuntu amuwandikira oluyimba ne lugyayo eddoboozi lye eddungi alabika bulungi ku kamera bw'omulaba asobola n'okuyimba obulungi nga bw'omuwulira asobola okwambuka eddoboozi lirina amagulu naye tafunanga muntu amuwandikira emelodious song eriri sweet ezisobola okukwata abantu kyovola bajja n'abuzikira kubanga ennyimba tezikukwata mu babiro gwe nga Priscilla nze lunkutte olimu abo lunkutte omanze nina akataala nsenga sikalala mukalazi comment ko Evelyn Lagu nze nkulabikira nga yina akataala akati Evelyn Lagu nze kyenzudde eddoboozi linafuye kati waliri bayimbi baloga abantu batuloga oba TV bamuloga niwali banaye mukama awamu dynamics weziri awamu atuukiriza awamu nezislidinga off nowulira nga mukabubuuze not nezislidinga off kati kiraka lack of practice takya practice so okuyimbaho enyimba ye kati tekyali wano wavaako wano waddako wano kitegeera so alimu obunafu mu ddoboozi eryo Joytabula kiki ekibuze mu luyimba luno bano nze simanyi abanywedde biki sibitegeera nakayimba kenkaagala oluyimba luli so melodious bandawo oluyimba olwo Sweet Kid mpulira nti yeyaluwandiika ate era mu nnyimba za Evelyn Lagu ndowooza nze olwo lwe luyimba lwange lulwe sofa lwenkyasinza okufiiringa yayimba bulungi omuntu ayimbisa nnaku topiki yo giwulidde ngukuwadde abadde ayita ku bantu bamusaaliza alina bye yeeraliikirira kati gwera oyagala jje ng'ayimba ng'aleekaana nedda ate waatuukisidde eddoboozi we lyetaagisiza okugenda waggulu n'agendayo bulungi ekyokulala ekirala ni musajja muganda nti bw'ogamba nti eddoboozi lye linafu sikutegedde tulina okutandika okugenda ku baproducer Batene Brothers mbavuddeko Tabland Brothers anzi mukalazi tulina okutandika okuyambanga abayimbi era bwe tuba tukusengejja wano kati ebizibu by'omuyimbi nga byavudde ku producer twasenga producer kubanga producer alina okufunira omuyimbi kyentuufu mwalina okwexpressmumpe Maxi zangu kuwadde olwa Evelyn Lagu Maxi zangu kuwadde olwa Evelyn Lagu Maxi zangu kuwadde Joytabula mukaaga bate amuwadde mmeka mukalazi 3 bate 5 tugenda kuva ku 5 mpaka kwemu ngukuwadde Evelyn Lagu nkuziniremu Big Eye nalwo lujja kuba na mutima Joan Dush nalwo lujja kuba kati nfunye Mr. Moze White and Effect Sylvie naye Moze akole ekintu kiri kimu kyokka nti akole music asingako awo obulungi omukwano gwo lwa Papa Suza alinonye ne quality anonye quality omukwano gwo lwa Papa Suza Papa Suza atuwadde surprise asobola okukola ekirungi ekisingako naabo naye nga so far so good bano ba Moze White and Effect babere ali ku Bukedde TV nkwebaza nnyo omukwano olwokubanga obadde lwa program akasenge gyokuva gye natandikira essaawa 5 paka 6 programu eno nkimaliriza programu firimbi yeddako naye nkugamba nti oluyimba lwa Mooti lwe naleka wiiki ewedde nga nkugamba nti nja kubulya oluyimba olwo lugenda sigala ku mpewo era tugenda kulukuba mujja kubanga mululaba mu programs ez'enjawulo era oba olwagala lusabe nze Namayanja Priscilla nga nenga maliriza Amooti togufuula omuze ate n'ekirala wakopya abachina wakopye bachina mu video eyo nakutegedde mukama katonda abankumire mpa amazzi kweruli lusabe nze Namayanja Priscilla nice weekend Evelyn Lagu NIC
Ndi wano ntambuza amavivi omukwano nga guziza muli oba nsanze tokuba siri mulalu wabula nti mulamu ndi wano nebuuza mukama yabitonda ta omukwano guwomerera nga tolina nako kugeza Alexander yatona buwowo Stacy bwe yamutuka ku bongo nange kati nebuuza shendikuwe kikumala kukuwate omukwano gwe nnina gukuwate sirina nze kyensigasa gukuwate byonna ebyange bye nnina bikuwate mumeruke ukule n'amagulu g'eggongolo tuwangale ukule ubeere ng'effutu ennyanja zikale amataba gagwe gagende ndi wamu nawe nawolovu kakyuse ebbala amasika gakyuse ekkala bazaalibwe batuuka okkula kati nawe agasota agasagwa byonna byonna siri bitya ebirijja ndibeerawo sirikuta gukuwate omukwano gwe nnina Kanetonde gy'oli olw'okulumya omutima gw'obwentyo nsonyiwa saba kisonyiwo nsonyiwa waliwo ekyansibo kyatula neŋŋamba kankyesigalise nduddewo okukwanukula nga nnoonyereza naye olw'okuba wali onjagala ng'ofaayo nnyo bambi obadde ng'obikola nga naye mbinootinga kinnemye okweka kankyatule omwana w'abandi atawa badde nga muwaayiriza nti muyaaye naye kati tugenda kwagalana tuyise n'ebikulu buli omu alina okumanya nti nno mwagala kale nange omutima gwange gubadde gusula mu nkiiko n'ogugwo nga kyegunoonya kwe kulaba muntu kyagwesibyeko era kyeguzudde mu kunoonyereza ng'ofaayo nnyo bambi obadde ng'obikola nga gubiwandiika kinnemye okweka kankyatule omwana w'abandi atawa badde nga muwaayiriza nti muyaaye naye kati tugenda kwagalana tuyise n'ebikulu buli omu alina okumanya nti nno mwagala ebyalavu okumanya bizibu nnyo egyoganya gibuddemu emwokya bw'omu nga gwayagala lyawo tabiriiko bambi abaami kati mwafuna enjogera nti omukazi bw'agaana abakkiriza naye gw'otandika manya nti takirotanga nti alibeerako wooli tusooka nakwenyinyimwa si kwekoza naye mba sikiwulira kizibu nnyo okumpa kusankulira ekyo ky'owulirako olwo mukwano nsonyiwa okuwanvuya muli n'akafuna ky'owulira nawe badde nkikweka kulaba gwe ky'obala kinnemye okweka kankyatule omwana w'abandi atawa badde nga muwaayiriza nti muyaaye naye kati tugenda kwagalana tuyise n'ebikulu buli omu alina okumanya nti nno mwagala mukwano gwange webale kulemerako nandibadde nsuba
bwe sikudduka akayumba mwesula ndi wakatunda bwe sikwetegula mu maasawo viirayo mu maasawo sirina parking mu maasawo labono viirayo mu maasawo tumaleka akasozi mu maasawo viirayo mu maasawo sirina parking mu maasawo labono viirayo mu maasawo olamuza bintu bya bbeeyi olinga ataagala twezimbe lamuza obugatto bwa bbeeyi olinga kikoza kabampaale muliro nkubira akasimu sebusale yeekunga gwatatali nkubira nsoba onbuuzaako kansimbye akabengo kansimbye buli wiikendi ofiirwa ng'otafiirwa ononaza nviiri bino binkeese laavu yoddala enkeese kagite mu maasawo viirayo mu maasawo sirina parking mu maasawo labono viirayo mu maasawo tumaleka akasozi mu maasawo viirayo mu maasawo sirina parking mu maasawo labono viirayo mu maasawo oyagala tuma